Oluvannyuma lw'okuzimba amabibiro g'amasannyalaze omuli erya Isimba e Kayunga ne Bujagali e Jinja, gavumenti yaleeta enteekateeka ey'okukuuma obutonde n'amazzi g'omugga Kiyira emanyiddwa nga Kalangala Offset Conservation Project. Mu pulojekiti eno, abantu bonna abalina ettaka okumpi n'omugga Kiyira, gavumenti ebatemako ebitundu n'eragira babyamuke ebisimbemu emiti. Era abakoseddwa Ebaliyirire nga Julius Kayiira omukulembeze w'abakoseddwa bannyonnyola. Pulojekiti eya gavumenti gye yakola olw'okuzimba ddaamu eno eya Bujagali n'eisimba ddaamu nga balina okusimba emiti ku mabbali g'ennyanja ku mabbali g'omugga Kiyira wakati wa Isimba ne Bujagali basobole okukuuma ettaka obutakulukuta n'obutonde bw'ensi mu kitundu ekyo. Mu lukiiko lwe batuuzizza ku kyalo wa Kikola ewa Kisi mu Njeru, abatuuze batubulidde nti Minisitule y'amasannyalaze n'obugagga obw'ensibo yatwala ababalirizi ba gavumenti ne balaba abakoseddwa mu mwaka gwa 2018, wabula okuva olwo ne gye buli emu tebayiirirwanga. Naye yajja 2018 yatwala ettaka lyaffe lye twali tukozesa n'ebintu byaffe twali na emiti buli kimu twakosebwa bwe twali tukolera nga tufune okubeerawo ng'abantu. Bitwali tukumira abaana baffe okusoma buli kimu twakoseba abaana. Fomu tuditereke emyaka kuva 2019 tutereke fomu bachamani bwire beida batuwandika erosifiri chamani bwire wakisi abaida ne batuwandika batutola ku empapula batanga munene nkene ngusi batulanga ku nisente balire sente tebali kufa era tubere mu lukiiko era babuze ne mu lukiiko. Bano batotodde ennaku gye balina olw'okutasobola kwebeezaawo mu maka gaabwe kuba ettaka kwe baakoleranga emirimu gyabwe gibabeezaawo gavumenti yali ezza n'ebayimiriza okukolerako. Bano bagamba nti beekubidde enduulu mu bakulu abawerako naye tebafunyeeyo kalungi. Kakaseera tututte ka myaka 40 ng'ekitundu kyange mwe muli abantu ng'abawera 50 abaakosebwa pulojekiti eno. Abantu abo n'okutuusa leero baali basuubiziddwa okuliyirirwa amangu n'embiro ssente zaabwe. N'okutuusa leero tugenze twetala tugenda mu ministry naye tewali kintu kyonna kyagenda mu maaso. Ddala kubanga we nali nzijja emmere gye ndiisa abaana, we nali nzijja school fees yali nnya, abaami baatulekawo tebaliwo, kati nze alina okuba nga nfunira abaana ekyokulya ekyokwambala. Saawa eno ndi mukubonabona ndi mumaziga. Batulambuzza eryali ettaka lyabwe nga kati nsiko n'ezimu ku pulojekiti ezaazingama olw'enteekateeka eno. Bano era baagala gavumenti eddemu okubabala kuba ebintu bikyuse bw'ogeraageranya n'ekiseera bwe baabalibwa. Tubalirire kubanga ne wali baatubalirira kati ku mbeera esinga kati bweyimiridde oba twali baakufuna 20,000 kakati bw'ogula ekintu okigula mu bukadde tukwa mulanga eri gavumenti yaffe ennungi etuukiriza obuki obuvunaanyizibwa bwayo tu kiyinza nayo okugyakyo okugikosa kuba bwe tugijjamu obwesige tuga ni gavumenti yaffe ki mbi. Naye tusaba ng'ate tulina ennaku batuyambe batusasule ssente zaffe naffe tusomese abaana baffe. Olukiiko luno omubaka wa Ntenjeru munisipalite Jimirwanga asaba batuuze obutatabika bya bufuzi mu nsonga eno wabula bakwatire wamu okulaba nga basasulwa gavumenti. Kintu kimu tutambulire wamu ensonga netugiteekamu bya bufuzi wabula buli sitepu gye tutuukako tubuulire abantu bano nti gwano we tukola ki we tuli. Abantu baleke babuzaabuza kuba omuntu ajja kujja kugamba ffe bavaliwa ffe twayogeranga nabo ffe twakola bwe tuti eyo twavaayo dda kati tuli ku levo ya kubanja twagala kutusasula. Ono asuubizza okutwala ensonga z'abatuuze wa minisita w'amasannyalaze Ruth Nankabirwa ne sipiika wa paalamenti okulaba nga zikolwako. Era ng'omubaka wa paalamenti olunaku olwa Mande ngenda kusisinkana minisita wa energy and mineral development mukwasa ekiwandiiko ekivudde mu bataka ebirowoozo by'enzigi mu bataka bw'anaaba tarespondi nze nja kuba siina opusoni yonna wabula okugenda ku fulo ya paalamenti okwanjula ensonga eno in form of a petition okulaba nti abantu baffe basasula.